Ababaka okuva mu mawanga ga Bulaaya abeegattira mu mukago gwa European Union bagenyiwaddeko ku kitebe ky'ebyokulonda ekya Democratic Party ekisangibwa ku Balintuma mu bitundu by'e Mmengo. Eno gye beevumbye akafubo n'abakulu abaddukanya ekibiina kino atakkiriziddwa mu bannamawulire ng'era ensonga enkulu yeetooloddera nnyo kalulu ka bonna akabindabinda ak'omwaka 2021. Mu kwogerako ne bannamawulire oluvannyuma lw'ensisinkano, Norbert Mao, ssenkaggale wa Democratic Party, ategeezezza nti balaze ababaka bano okutya kwabwe ku ngeri abakuumaddembe gye beeyisaamu mu kulemesa enteekateeka za bannabyobufuzi, naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti, naddala mu budde buno obw'okulonda. Babuulira titulina aba security nga si batendeke mu kukuuma eddembe ly'Abannayuganda. Aba LDU mbalabye emiggo gye giwanvuye, ate nga batugambye bava mu kusomesebwa human rights, naye era emiggo bazeetisse. Tulina n'okwemulugunya engeri omukulembeze w'eggwanga engeri gye yeewaanamu nti ab'amagye balina obuyinza okukuba Abannayuganda. Twamuwulira ku pass out y'abapoliisi nga yeewaana engeri aba SFC engeri gye baakubamu omubaka w'e Kyadondo, Honorable Kyagulanyi, ate nga ye nga Pulezidenti yayandibadde omuntu gwe tulabirako nti omukulembeze yenna oba omusirikale yenna talina buyinza kutulugunya Munnayuganda. Mu ngeri y'emu, Mao agamba nti DP eraze n'omukago gwa Bulaaya omugaso gw'okuvujjirira ebibiina by'obufuzi mu ddimu ly'okuzza eddembe ly'obuntu kw'ossa ne dimokulaasiya nga bwe bakola ku bibiina eby'obwannakyewa. Ffe nga ebibiina by'obufuzi naffe twetaaga buyambi. Ebibiina kati bingi ebiri mu kalulu ebiri serious, n'olwekyo nabo balina okwongeza ku buyambi bwe bawa ebibiina. Bayambye nnyo NGOs, naye kati ate gavumenti esazeewo okulemesa NGOs. Naye bwe bayamba ebibiina by'ebyobufuzi, ffe tusobola okuyimirirawo ne tuyiwayo omubiri kulaba nga tulwanirira Bannayuganda. Wakati mu kusaba akakiiko ebyokulonda okubeerako amazima n'obwenkanya mu kuddukanya akalulu ka 2021, Mao agamba nti DP etisse n'ababaka bano obubaka obw'okusaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni alekulire mu ddembe okusobozesa eggwanga okulaba kukyusa obukulembeze awatali kuyiwa musaayi. Bawadde obubaka bwe balina okutuusa eri bannaffe abali mu buyinza. Twabagambye nti ffe nga abaagala enkyukakyuka, naddala nga Democratic Party, twagala Bannayuganda balabeko ku gavumenti ng'ekyuka awatali kuyiwa musaayi. Enkyukakyuka ejja kuva mu kkuba kalulu oba nga gavumenti eriko tugitadde ku nninga nekkiriza okuteesa naffe. Ekyo omuzungu kye bayita kyayita leverage. Ababaka ba European Union bagenze okukyalira DP nga zisabbiiti eziyise bakyayira ekibiina kya NUP, Alliance for National Transformation, kw'ossa n'aba FDC. Stephen Mayombwe Mugano, Lwalikwaliko TV, wano mu Kampala.